waliyoko omwoyo gwali gwemanyi ng'ekitangaala. Guno gwali mwoyo mupya n'olwekyo nga gwagala nnyo funa obumanyirivu z'ekitangaala ne gugamba z'ekitangaala, kyokka okumanya kwonna kw'ossa n'okugambibwa kwonna okwakyo kwali tekusobola tteekebwa mu kifo ky'obumanyirivu bwakyo, ng'ate mu butaka omwoyo guno gye gwava tewaaliyo kirala wabula ekitangaala. Buli mwoyo gwali gwakaayakana, buli mwoyo gwali musuffu, era buli mwoyo gwali gwakaayakana mu kitangaala kyange ekisuffu. Kati omwoyo muto mu kibuuzo gwali musubbaawa mu musana wakati mu kitangaala ekisingayo, ekyo kwe gwali ekitundu. Gwali tegusobola kweraba yadde okwefunako obumanyirivu nga ani ddala kye guli. Kati kyayitawo nti omwoyo guno gwayaayaana ne guyaayaanira okwemanya, ate okuyaayaana kwagwo kwali kungi nnyo, ze kyenava olunaku lumu ŋŋamba omanyi omuto